weewaawo eyalumanyanga yalujja ku mwando kubanga gwe wamma n'ekigenda busa ekinaatema tekirinda kuzinga kawuwo. Mpulira era eyo wamma nga babyogera nti anaalya emmere y'olugendo bulijjo yaluva ku ntono, naffe nno bulijjo kwe kugifuula empisa okweyuniranga kyenda katonyeze Nyaddembe FM. Gwe wamma endasanyi tugiwa omulimu mu puroguramu eno Buganda gye twasubwa. Abalasanga ey'ababiri nga bulijjo Solomon Kaweesa ne Musisi Bosa mu Nabusiro. Kakasa nga muli eyo munnange mweyagala ng'omukomesi w'ekibbuluzi afundikidde bungolingoli. Nze nno omanyi kyesirabanga sikyogera kati nkulimbe ntya nti enkuba ejjuza akamombe kubanga munnange bw'olabanga ne kizinankalira yeewalaawala n'akawankantanto tolema kwesikamu. Munywanyi Musisi Bosa naye ali wano abadde akyasaba ku ggwata lya Malombe naye ng'ebyo bwabimaze naye kasooka ttaanye ebibye n'oluvannyuma tusumulule tuli omuli ŋŋoma. Kituufu nnyo takulimbya ayogedde kituufu nga kyakudda Buganda n'ataanyaga alaga. Mwebaza nnyo munywanyi Solomon Kaweesa kubanga nange bino bye ntwalirirwe nnyo okukola. Alina akazannyira mu nsungwe bw'afuna erya nakase era naye azinamu amagiringijje ng'oli gazinamu ku luyanga nsalamu abiri namunkanga gasala ku mugga kubanga ate munnange obutalaba bwe busuula akawojjolo ku ttaala bw'oyinza otya okutunula ngeri y'akaseke kambajjwe mu kaseera nga kano. Bakugamba nti omutaagwa guugwo vaayo gujja gugugula ate n'oli okola nnamasi y'entuulambi ate nga bagamba nti obw'entuulambi yatula embogo mu maaso. Bannange abalasanga ey'ababiri tuzze twanyiza n'olwaleero tulabe we tuyinza okulokeza bye tulaba n'emiwanzi kubanga mmwe baffe tetujja kudda mu bya Ssebuko bw'egiire nti ate munnange bano basula mu kasolya kamu. Kyani yabagamba kambe kabenge tekataliza nnyiniko. Naye bulijjo Ssemunyago gwanteganya nga kunvuma kwalaba nzire mu byalubaale munnange yannimba ate yanjuza nti gwe yakuwa amagye lwaki tewogasiba ku mulabba. Nze mu Nabusiro Saava Bosa Musisi omulasanga ey'owokubiri nate tuzze abalasanga ey'ababiri tubatuuseeko bino ebyolwaleero. Awo olwatuuka oluganda ng'otulabira munnange mu mirembe egyedde ennyo. Ssebo Wango ne Wambwa obadde okimanyi nti baali ba mukwano. Vaawo kisoboka ekyo. Kati munnange nkunyumiza nno embeera weeva abantu bano okutabuka. Bannange omuntu yatuuka n'okugamba nti kabwanango nange kyenneewuunya. Ssebo bajja batya okufuuka kabwanengo. Kyenneebuuza nange. Kati lwali lumu Wango ng'ayagala okukyalako ku buko. Ssebo kyeyava agamba mukwano gwe Wambwa nti munnange erekerako otyo ne tugenda tulaba omwana muwala gy'ava. Mpulira nabo batandika okuyimba kalika lwaleero mukole paakingi. Kati munnange Ssebo ate zolaga omulungi tezirwa kutuuka olunaku nga lutuuka. Ssebo bano nga bessa mu ddene mpulira bagende ew'omukyala nga n'akayimba bataddemu tugendeyo omwana ajabeera tugendeyo omwana ajabeera tugendeyo omwana tumulabeko. Kaakati baali bakatambulako katono wano nawali otyo najjukira nti bw'oba ogenda ku buko edda Nazzikuno ng'osabibwa omutwalo oteekwa okugutwala ate gwabanga gwanswa maama. Kati Buganda gye twasubwa wulira ng'omutwalo gwabwe baguyina bwe bati. Kati batambulako wano nawali otyo Wambwa ng'agamba munne nti wange ze njoka nga zinsalirira. Tabeera nga yeeyogereza ku mutwalo gwa munne. Ate naakugamba ki? Enjoka zimusalirira. Kyeyava akyamako mu nsiko wali. Otyo kuzza sala magezi kulya nswa. Olwamala okuzirya omutwalo gwonna amagezi ga Wambwa banna n'agumalawo. Otyo
n'alyoka addira byakoze ku ttale bye yateeka mu kitereke bye yasiba mu kitereke ate ne Wambwa ng'ajooga niba Wambwa era bamanyi okujooga era ky'obalaba n'ensangi zino omuntu ayinza okugamba oyo Wambwa ng'agamba talina makulu gayo oyo Wambwa ate waliwo bakikozesa okuwaana embwa eyo eyimba embwa emanyi Oluganda naye lwaki baba batugeraageranya ku mbwa embwa emanyi nange kinewunyisa kati munnange bwe yadda nga batandika kutambula era Wango ng'agenda muyimbire lumanyi Wango yali ajerega nnyo Wambwa yali mujerezi mulungi agenda bwamuyimbira akayimba funyalukende ng'olwa Wambwa funyalukende ng'olwa Wambwa mwana okudigida ayeyagala nga ne Wambwa bwadde eri bwamuyimbira kitwala busa ku buko awo nno zaali zenkanyekanye ate Wambwa ebyo teyabifaako toŋŋamba nti tekyamuyigula ttama yadde kati basooka kutuuka ku buko ssebo okusumulula omutwalo wowe maama ng'oli yasibyemu birala nzijikiza kayimba k'omuyimbi ono ng'akwata ku mutwe mbunga esalambwa eryakula biri mu luwomo lyegolodde kati gwe teekawo kye naggambye juzaawo Wambwa kye yasiba mu kyobo juzaawo muwuliriza naye Wambwa yajooga nnyo munnange Wango yaswala ebitagambika bannange Wango ne balwana nnyo ne Wambwa kukutiŋŋana musajja wattu Wango musaasidde okutuusa Wambwa lwe yadduka misinde mbeera okwo kwe kwava n'okuba obusungu bwonna yakuteekako n'okutuusa kati Wango ne Wambwa tebakwatagana oyinza okugamba nti Wango ne Wambwa balikabwanango ate kivaayo bulungi abamu ndowooza Wambwa kwe kudduka n'afuula omuntu mukwano gwe asobola okumukuumakuumangako eri nga byonoonese ku ttale byonoonese yamanya nti bamunoonya essebo abalungi abatuwuliriza olwo lwe lufumo lwaffe olwaleero kituufu kabadde kanyumira akatuula tufume era nga bwe kiri kubanga eno puroguramu Buganda gye twasubwa ereeta ebintu eby'ensonga ebyo njagala nnyo nti abatuula n'abaana ku puroguramu eno nabo baveewo nga balina kye banaagerera bannaabwe ku ssomero weebale nnyo bwaddayo oba bwagenda mu kyalo banaagera ki weebale nnyo bwe buntu bwe basaanye okubeera nga munnange bamanya bayige ate nabo bayigirize bannaabwe kubanga ekyuma kiwagala ekyuma okyamanyi obulippannimi obwo ninamuko obukyawagamidde muno wadde ebirowoozo bigenda bisiimuulamu obumu mpaayo nga kamu tulinayo kano akagamba nti akawala akaawa awuliriza osobola okuddamu awo ne tulaba oba obijjukira ebintu bino waliwo nakano sijja kwogera bigenda bidda nti ate embwa y'abanadde edda ekikolo ky'abanadde ate banadda bwanadde neddawa nekokola obukokola bw'obukoko obwakokola obukoko bikoko buko bw'obukondo kwennekola bwale bwakokola kannange onzisa amatu tupalapalanya ng'empala zinnakampata z'ekampala ezajja n'empako z'alampira omuti gwa palaga gwe nali mpala omukutudde akatimba waliwo ate ayogera ebiziringitanye nti ekizinga kya zizinga kizingiddwako abambo wabazimula olwo abayiga singa senga yasenga esingo singa seesiimye amazima awe bakoma babeera basigala andi munnange waliwo olugero lugamba nti awerekera ensangi tajja nayo kawawa asigala ku mulyango asigala ku mulyango kaakati obwo obulippannimi amazzi gakulukutya gigaali tegaali gakulukutidde n'olwo olugero
naye engeri gye lutwistinga gye lusiba olulimi balina engeri gye balugiramu awo ne lukulipira awo kati akantu ako batukwatanga ne mangu nga teweetegese nakugamba nti kadingana emirundi nga 10 okagire nga tosirisa amazzi kugamba bagogezesa obwongo bwo obeerenga bukyamufu buli dakiika ekintu ekijja ng'obwongo busobola okusaza naye bannange newankubadde kukyamula bwongo akantu ako tosobola kukoogera mirundi 10 abamu batuteekanga ku bigezo bannange abatuwuliriza ndoza katusooke tuwummuliremu awo eddakiika ntono tukomawo weewaawo